bisekeza tegera chicha amanyi mbyo ufuzi hisa namacha ni opposition ya chikache mjoze nsi mure tabantu amacha kato ya challenging msefe na mchallenging huwa challenging hajintege ne mwami Gideon Chigume nga tukupa tochi msonga nga bozi ulida mpozi katona mbwe msonga kwetuli at least hand over tuwate gina Joseph Joel Senyonyi alonde bokupeta leader of opposition government. Now that Senyonyi katia leader of opposition yo mudachika bila nsigire to mudachika satu kunya ansigire tochi kuchetusubira mbukulembeze huno tandikene mwami Gideon Tugumi watch to tandisena njagade kutandika nao wantandisena ne banne we mwejere ne danzendi mwejere na ye olisi wanu zendi so disappointed no, olisi wanu mkulembeze wa opposition mu parliament teri mkulembeze nao wabwa Senyonyi gwe bisekezi omanyi ye nzimbade ne bisekezi wano ngari mawuriri Elia Senyonyi mwe muri muwadde juzi na agere na arayire bila yiro na ariteka ko ye Joel bisekezi uridi uri ye Joel bisekezi hatu mwa bisekezi wano wa mwe dira chimwe mumanyi mwete mumbuza mwere ete fujo ya mwe wano ni mroza nta abantu tebate gira chakora bisekeza tegira chicha amanyi mbyo ufuzi hiza namacha timwagala kugira mazima chicha ategira mbyo ufuzi kuredi yo kuno kwari amburire oba yali abadeko ya dene mje ya somera manyiyo ya kora sciences nebyeze yafuna nzimanyi njagala mu amburire wano oba yali abadeko ya de musomero je ya somera obo kubera even ngari na obukurembeze musomero je ya somera avude mawulire wano njagati ya leader of opposition ya chikache mwe mujoze nsi mureta abantu amacha kato ya challenging musevera mu challenging wo oba challenging na banje yatandikira nga atandika na agera na abera kada na abera chi omanye gwanga lino gwe mutarirete mu bantu basobora kokora mirimu gye bari no kokora gwe tunarirete mu opposition nga tegere cho opposition chitegera nge byo fuza bitegere gwanga lifude chovura kati mu 7 kugambe yazemu na anyirira kwanga yategede nta abantu betulese bonna bachibogwe bituli mute tubitegera tombuli ya bisekezi nzi tosobona chonacho sobona kumbuli ya kumami bisekezi ntandacha agenda kuna ntingarido of opposition ha opposition ingachi yari akuri dekochi yari kwa yesimba kwa chairman wakini mabu wangula ni utegere nti waruwa chifoche ya badafu nye bafuna NUP je bafuna ni wajibaku ni wajitubaku ni wagenda na yo wajiko saka tibi bagara bali okay. Yarido of opposition temuli chirimu ankubuli chiri kila bika honorable Joel Senyonyi gwega kato mumanyi atenda anata mumanyi ya mwia wadi ya kula kukuma emu kutivye singobu nene mugwanga lino kumula kansela nga kula nsonga zabi ya bufuzi chokubili mubaka wa parliament wanakawa chokusatu awade sentebe wakosase akamu kubuchiko unene wa accountability mu parliament afunyo experience nga legislator kumali miaka bini ekitundu oyo gogama nditali exposed nditali inexperienced agenda kusobola amazima geta agisa but what I've told you is also no, true no amazima geta agisa babadde mukosase chicha akoze mukosase no mchara gobari bogera kwa yeyo munyonyi nekati jari no msara ba muongeza yara afuna china na mweza kata afuna kwa yari ya inakola chi recommendation zono nokola zino kwa za mzinzi zimekoche zikola muteke wa amanyi mparlament yetu wa sindikide toisa government performance ye mkachiko kari ye muwezi zo wachi wadi dovu position yeka kambuzi oyo Senyonyi mweni yu pia mazemu bangachi ya jingiradi ya tandika na ichibina alinemi hake meka Senyonyi mbiri kare katandike biri mkaga yari ya wakira chibina achi yalo onde duanga liya opposition antikatibyebio mwe munareta nga abantu abokubanga boba zebuzi ne mureta buresi nga necho kwala tubakitegera bebe bigenda genda maso mpuga ono omulaba hona libu mpuga ya debamu jeko na yenga hona libu mpuga engeri Buganda jeria mukuzamu nebi fwe bienja uro biaba dagena obadu urabe engeri jakwasa gamanye ensongaze ne kati orokuwa nti ye mwami chagura nyibambi abaganda abatya abayivu abatya amayo muganda wa ndutu mutumureta mubi akugundi ati abaganda abayiva abategere chokora na leta babisekezi opposition bisekezi ajitwala wa tana jajitwala parliament tari na jatwala parliament ize njengkuburira tari na experience he has no history of reading people bisekezi yari ari ndizen ngo gamba ntibwe bisimanyi bino kachiko kebaba demu teru report chichicha techiri yo chiriwa
oyo Bisesa bamurese buresi ye kubera awo kubanga ye mukwasi wansa oya kyaguranyi omanyi kyaguranyi nayo bakwasi bensawo ye muri mu ba MP batesiga ate muri ba MP bamanyi nti bano bambi bwa muita afukamira be babisekezi yirida opposition cut omuja Elia senyonyi siri nyari yes nzizo mzinda lukwanga lekira mwami Gideon well Elia bisekezi yes webe Haji Ntege Joro senyonyi ya mkulembeze wame mu parliament kati tugamenti unagenda batu usa monsensu uvize okusoka kwa bina njagara okumuyo za yoza mutoo wange senyonyi oruo kutuka kukula elio manyi ntibufunanyi zibwa si mmele nti wakuwade kulia wabula mulimu obufunanyi zibwa ilana ama soga figo naga genda kuanga mutunula nienka kasanti ilani na subi nti omulimu ajia kugukola kuwange chisoka mbiyo na nti wano mu Uganda bamba atuba femu mbeda za fijitu wangalida abantu wano wawo kakasanti omulimu asoboro kukola mchi omulimu eloru walero enkola eyo eloro zanti gundi ekaya asobola ekibiina ekiri mu buyinza kwe kitufugidde abantu bonna bajudde mu NRM bote bana bayomuntu mulala yenna asobola okujja kani president Yoweri Museveni nekati bana akulabira kuti anti osobola ngalete bakutestinze kukola ganti osobola so njagala okubera omu kwabo bonna abayina okukiriza era no kumanya nti honorable Yoweri Senyonyi ajja kusobola okukola omulimu ogwo njagala n'okweyuzayuza ennyo muganda wange Mathias Mpuuga olwa omulimu gwonna gwakoze okumala ebbanga kumpi lya myaka 2 otutembeeta nga ba opposition n'atukuumira waggulu n'atutuusa watutuusizza sinza gamba nti byonna abikoze kuba nti yasobola kukola byonna naye byagezezzaako okukola abikoze ki abikoze era tuli basiimu so kitulina okukola olwaleero kwe kukkiriza nti Senyonyi kati yatukulembera ku ludda oluvuganya gavumenti mu paliamenti atukulembera ffe nabyebwerwa buli oludda oluvuganya gavumenti mu paliamenti okuba kumaakuma n'okulaba buki bwe tusobola okutambula naye omulimu ogwo nga bulijjo bwe tugamba nti tagukola bw'omu nga muntu omu nti ye Senyonyi wabula omulimu gwa oludda lwonna oluvuganya gavumenti era nkakasa nti ne kabineti agirina mwatuula n'awuliriza ebirowoozo ebikola ki so bw'anaabanga musajja muwuliriza mulungi bango muganda agamba nti obwo muzungu nti ekigambo kimu kimala kwoyo omuntu omuki omugezi so bw'anaabanga awuliriza nkakasa nti naawe waba byatasobola kutegeera byatamanyi nkakasa nti ajja bikola so tumuwe obwesige tumuwe obuwagizi tumuzeemu amaanyi omulimu ajja gukola so sina kucya kwonna ssebo kwenda ba mu bukulembeze obupya obwa Joero Senyonyi yarondebwa mu bukyamu ali mu kifo kikyamu byakora bikyamu n'enteekateeka y'ekyamu ate mu bukyamu kyaguranya ali n'obuyinza obulonda lead of opposition yes Kwaliko kubawo Central Executive Committee eriwa no, eyapati no, no. eriwa neke eriwa no, ante biriwa no, where are they linda sebo tugenda bayiribya Semateka tugenda batwara mu koti tubache kati chakwa ntana buyinza buronda lead of opposition obuyinza nganzira mu muganda wange mukwano gwange njagala umujukiza bujukiza nti akimanye nti munopo yavamu kakati ensonga ziri ntano oba intano working so the noop ndo za tatubanga gambye wanuti agenda kumuwa wabira gwengani gwengani soma constitution article 50 gamba chi yes, chicho rino kora sinzira mu constitution ne mpaba kuri omuntu omulala yenna nino buyinzo ande kakati eh nino buyinzo katuza haji fe tuli mu nyumba ya fe byenkola mu nyumba ewange nti leero nja kulya nkoze bajeti yange nja kulya kawunga oba nja kulirako kino kakasa nti gwe nyumba mwajijawa osanganga nazimbe nyumba yange ngojingira ugamba yange ekyo chibataka muri chibataka ekyo ekyo chibataka chibataka anti bwe bamwe kye kibina muri ba chibataka